Basebo n'abanyabo tubaniriza mpozi n'olunaku olwaleero nga tuli ku Modern Earth Channel ng'era programu yaffe nga bulijjo amanyiddwa nga 20 minutes. Olunaku olwaleero mpozi tugenda kuba twogera ku bintu eby'enjawulo naye ngenda kusooka okuba kino mbandulira mpozi bagesi be tulina akawungezi ka leero nga on my left ngenda kuba n'omwami amanyiddwa nga Serwanja Deogracias. Yes. And then ne mwami amanyiddwa nga Kasoro Richard Sebagala. Pozi nange omwanjuzi wammwe nga bulijjo omusajja wa Kabaka Ndawula Product era mpozi abasinga gwe bayitanga MC Rolly. Olwaleero mpozi tugenda kuba tutakolenga ku topiki ez'enjawulo naye nga sinaba kutandika mbajjukiza kino tubasaba mu subscribing mpozi n'okuba nti mutuweereza likes zammwe ne comments zammwe tubyagala nnyo n'okusharinga musharinge kijja kuba kirungi nnyo. Mpozi olunaku olwaleero mumanyi ebiriwo ensangi zino tulina coronavirus bw'aba sereebu yakyakutta akati ensangi zino obwa sereebu ye yayitawo era bw'aba mugagga ye mugagga fuge. Mpozi coronavirus wano e South Africa tuli ku level 2. Level 2 mpozi businesses bayongedde okuta ez'enjawulo nga okutunda omwenge kwateereddwa ne kyekirala mpozi tutambulidde mu ebirabo ebyokutunda omwenge kwateereddwa naye era kwasigaddeko kafyu yasigaddewoko katonotono nti kuva ku ssaawa 4 okutuuka ku ssaawa 10 ez'okumakya bati mutuukirizibwa kutambula. Mpozi amabaala era okutunda omwenge kwakkiriziddwa fotositowa nezikomerera zikyakoma lwakuna. Mpozi ate era tulinawo n'amabaala genyini gakoma ssaawa 4 kafyu atandikira ddala okuva ku ssaawa amabaala gakola ssaawa 4 then kafyu atandikira. Mpozi wesaategeera bulungi ngeri ki abantu gye batambula kubanga kafyu etandika ssaawa 4 naye ate n'amabaala gasitopinga ssaawa 4 kakati awo kafyu atandika kati simanyi oba balina kusula mu bbaala data controlling omuntu akyusiza mu bwongo yasobola kati ssaawa 4 3:59 awo kijagenda nakamanya ati ate mpozi kafyu ataba atandikawo enyirinyiri baga kitegeeza bakuwa allowance nti nywa ate sokutasusa 3:3 wewe allowance dakiika 3 owenga otukoze ewaka. Mpozi e Uganda singategeera level ki gye baliko naye okusinziira bye tuwulira nti nno ebintu tebinaba kubeera biteebwa nga bwe birina okuba. Ebintu bingi nnyo mpozi e Uganda simanyi lwaki omukulembeze waffe abantu baffe abasiridde nnyo mu lockdown level simanyi level ki gyaliko naye okusinziira kyempulira nti bantu bangi tebanakkiriza okutandika kuddamu kukola ate abakkiriziddwa bakkirizibwa omwezi guno ate omwezi ogujja nebitankanatakana kaseera kitegeera bulungi nnyo naye tujja kuba mpozi tufuna okutangaazibwa okusingako nga nze kye nawulirako nti Minister ya Health baakola okunoonyereza nga balina ettiimu ya covid team ne bagamba nti bagenda okukizuula nga kesi zeeyongedde. Bagenda okukizuula nga kesi zakolaki zeeyongera so ne bagamba nti kesi bwe ziba zeeyongera nti ate nga abantu baffe tebannakkiriza nti obulwadde etuuba ebimu bugenze ate busaasaana ne bagamba nti twanditeekawo ki ate omuggalo twandikuzaawo kesi kasita zeeyongera ezabireko abatereefi okulanga ne bagamba nti twandizaawo muki nezensumira nti nno bw'oba nti kesi zibadde entono nga bali mu muggalo ate era nga bakyali mu muggalo kesi ne zeeyongera zensubira ngwani obulagajja bwate mpozibwa
bwa gavumenti sijja kitegeeza abantu tebasomeseddwa kwongera kukakasa kulaba kikigenda maaso kubanga waliwo bubuude buze buyitingana ku social media abantu batadde mu mpozi abantu batadde abakonfamidwa nti balwadde naye ate okusinziira ku balwadde betumanyi ne betulaba abali mu malwaliro abantu bali mu kuvuga bugolo abantu bali kukola buli kimu kugamba mpozi ekyo kyenze nsubire kyekireetedde abantu baffe e Uganda okubuusabuusa oba ddala obulwadde ensonga eno nkulu nja kulundawulagokolona tijja kubanga nsobola okugitangazaako tulina korona ono mpozi waba mu Uganda engeri gyetumulabamu oba abadde mu ngeri nzibu nnyo korona nze jja muteeka ebbali nti effekiti ya korona tebadde nzibu nga mbeera bantu korona gye bataddemu kubanga kati obwavu olw'ensonga nti ffe tuli abali South Africa tuli mu mbeera ndala nnyo olw'ensonga nti tubeera mu nnyumba ojja kusanga nga ku kinyumba 199 muli zirina firiji ezisobola okutereka grocery ebintu byayo byokukozesa ekitali Uganda maka 10 ojja kusanga nga maka 7 Uganda agasobola okuba ne firiji mu nnyumba esobola okutereka ebimere ate bakiteekako obulamu kati ate ne tujja tubeera n'ekizibu nti pozi ekizibu kya korona Uganda korona bamuyingiza nnyo mu byobufuzi ensonga y'okuyingiza korona mu byobufuzi ereese obuzibu korona n'afuuka ekizibu ekinene ennyo okusinga mu Afirika era kati ensi esinga abantu abayisinga obuyisibwa obubi abayisiddwa obubi korona bali Uganda okusinga mu Afirika yonna so nga ate abalwadde basinze mu nsi nga South Africa lwaki nti ebyobufuzi byayingidde nnyo eggwanga lyaffe nkitegeera nti kati oli taking advantage ekisooka tulina abakulembeze abalina obululu muki nti abantu bonna ababadde mu kulwanyisa korona tuwanirete kino ekyongo ekyokulabirako nti waaliwo akaseera pulezidenti bwe yaviirayo ng'avaayo n'ayogera ku nsonga eyo ensonga eyo yali nkulu nnyo era twamuwa credit nti kyali kusobozesa okuba nga Uganda kyatwala ebbanga okufuna abalwadde ate era n'okufiisa abantu olwa pulezidenti engeri gye yavangayo nga naye effort gye yakola yonna mu kunoonya obuyambi abantu bayambibwe n'ebeera nga efudde busa lwaki sente zonna ezakuŋŋaanyizibwa mu okuyamba abantu ba korona tekuliko gye batubuulira nti yayamba wano emmere eyasondebwa okugabibwa abantu tewaliwo bayinza kulaga nti wano wagendawo loole y'amagi tiwano wagendawo loole y'omuceere oba loole y'akawunga yagabibwa wano akagabibwa ate tekaali akafu mukitegeero ensonga ya korona netufuukire obuzibu ennyo olwati kati abantu ne babeerawo mu kigululu bawulira korona atta abantu korona talinatta bantu naye enjaletta abantu noyogera ku nsonga pozitwadde lockdown waliwo tvm gyesijja ku mpozi kwatuukiriza linnya yagenda nekwata embeera ya lockdown mu district ez'omu Buganda nevaawo nekikombealinga n'engeri ya lockdown mu street mu district ey'Embalala ne balaga nti Mbalala yo there's free movement tewali buzibu naye ng'ate mu Kampala tekikkirizibwa kyesimanyi nti obulwadde bwasinga mu Kampala buli mu Buganda oba n'Embalala gye buli naye ate bwote bwayisa okugenda ba mu Kampala nze endowooza yange kampa bulero bwabuzi ndowooza nti gavumenti yo yakitunula nti population mu Kampala
y'amaanyi nnyo ate ekibuga kyaffe kitono kiriso congested okusinga embala kimala kibuga naye kitono era ne population bakibala kuba nti population y'abantu abakyetoolodde si nnene nnyo kuyikalanga ki capital city so nze kyerowooza nti yensonga lwaki nti gavumenti yasinga nnyo manga mutunuliza ki Kampala okusinga ebibuga bino ebirala ebitonotono neze nsuubira nti wate wantu wakulagajja vuba gavumenti kubanga omuntu mu mbalala asobola okutaayayanga bw'ayagala osobola okutaayaya ng'olina masiki naye nga ne masiki tokola ki nga tolina ate mu Kampala wadde olina masiki naye ate tokkirizibwa kukola ki nkutaayaaya kugamba waliwo nalaba waliwo obunafu nsuubira mu gavumenti nti yes olwana nnyo okutaakiriza abantu abangi abali wamu naye ate bali abatono abali eri walibaddewo obwesigabako nti singa bano babalwadde at least nyinaye bajja okutambuza eggwanga abaliki abali safe nsuubira kino etteeka erifuga mu buli district lyagala lifuga mu nsi yonna nga Uganda so terifuga nti lifuga ejjinja ate eggulu ligaane kukolayo olwofuba nti nko abantu batono nnyo mpozi awo nandibadde nti bwe bulagajjavu bwe bunafu sijja buyita bulagajjavu obunafu muzeeyi nga bulaba bubaddewo bw'amaanyi kubanga bwetutunuulira korona bw'abajja twasooka ne tubuuza korona bw'aba ayingira mu ggwanga ayisinga kuyitawa gavumenti yennyini nejja netugamba nti abantu ababadde basinga okuleeta obulwadde basinga bafunira kubayita ku booda ekisaawe kirungi nnyo ekisaawe kyenyonyi bakigala ate Uganda tetulina nnyo domestic flights netubeera nga ekisaawe kyo kisigalidde emigugu naye ate netujja tusufuna nti booda zino abavuzi b'ebiroole kati bwe tutunulamu abavuzi b'ebiroole nga tebanatuuka mataka Kampala bayitawa bafuntukira Mbalala bafuntukira Busia kuyita Masaka abamu abayitibwa kati ebitundu ebyo naye ate kyatukola bubi nnyo era wetwalabira obunafu bwa gavumenti nti yaggala airport yali eyingiza ekitono naye nga abalwadde abasinga bonna betwali tufunye Uganda 89% baali bafunikiddwa mu bavuzi ba biroole ate gavumenti netulaga nti abavuzi b'ebiroole bo balina okusigalawo kubanga gavumenti erina omusolo gwefuna ennyo mu badriva abo okuyingiza biroole ekintu ekyaleeta obuzibu mu ggwanga kakati ate ekintu ekyokubiri kyemubadde mwogerako lwaki gavumenti yagadde nnyo okuggala Kampala kuba kakati mubedde ku mawulire getufuna gagamba nti Kampala district ngayo eyinza okuzibwa ku level 2 level 5 which means nti abantu bajja kuba tebakyakirizibwa era kufuluma amayumba bagenda kudda mu kuyunda naye ngajjukira nti okuva gavumenti korona bwe yajja gavumenti yasuubiza abantu kubawa masiki tezatuuka wezituuse bafunye ebintu tebitegerekeka si masiki kubanga masiki zikirizibwa okukozesebwa nga zirimu leya 2 naye ezisinga bazafuluma abantu bazigoba nalabye mu disitulikiti emu eyiganga bo bagobera ddala ne chairman kataba mukuba emigo nga bagambye masiki zebakola teziri ku mutindo kati kyekyo kyenagambye nti obuzibu bwe tulina nti engeri gye tuli nti tulimu tuyingira ekiseera ekyokulonda tuli mu biseera bya politics korona ono abantu bamutadde nnyo mu politics olyose noyogera ku nsonga eyo omwami Kasolo mpozi ekibuuzo ze nsuubira kyenandibadde nziza mu ddiiro ddala Uganda ku mbeera eriwo are we ready for election for next year ekibuuzo ekyo kasooke nkitwala lwamwami kakati nze kulwange ndowooza nti Uganda korona bwe yajja ate kyatwafekiti nga nnyo kubanga yajjira mu kiseera ate ekyokwanga erekisino zaali zirungi so okulonda tekwandibadde kuba nti kusitopingirwa naye olwokuba nti obulwadde ate bwayingira mu kintu olwebyo ekyaliwera programmed nti twalimu okulonda nze kulwange nali nsaba afazaali bandibwongezaayo kyekyaekirowoozo kyo
bandifundise kubanga bw'otunuulira nti ensitino zonna ezibadde zifunye obuzibu nga South Africa tiyogera bwendiwa nti basobodde okuhandulinga cases mpitirivu olwokuba tebabadde na kintu kibadde kibayingiddemu oba okitegedde Uganda twafuna obuzibu nti olebe kugenda okutuuka e Uganda ate nga gavumenti enyingi yali eyisizza okulonda nti kwa bbanga bweriti nga nako okusembera kati nolwo wakati awo kampeyini abantu kyendoza ti nina mwendoza ti bayinza obutasobola kampeyini nga bulungi olw'obudde n'olwa restrictions ezigenda mu maaso nze muwala ekigambo ekyo kyoyogeddeko restrictions naye bw'otunuulira mpozi ku mawulire ge tufuna sijja gamba social media yokka twesanze nti nno abantu bali gavumenti yateekawo nti campaigns zikolebwe ku mikutu ng'egya TV n'egya radio nti kyenalaba nti nga incidents ezibaddewo mabega nti waliwo ate obutali bwenkanya nti kandi n'ekyomu waddembe okuba kampeyini ku radio ne TV naye ate omulala n'alemererwa si ssente kubanga sijja kitwala wa ssente wabula weba nti bateekawo ate gavumenti eteekwawo obukwakkulizo kuba opposition nti ate bo okusinziira ku kiriwo egamba kyogamba basinga kukiwa bantu bali kusaidia gavumenti nze nsuubira nti opposition gavumenti yaffe ey'omukulembeze waffe mwami Yoweri Kaguta Museveni nsuubira nti okusinziira ku biriwo eraga nti teri ready to deal with opposition. No, webalina ddala nze kati ekintu ekyo nze kireetako bwenti nti wabuuzizza ekibuuzo n'ogamba nti are we ready for the elections, for the coming elections? Ekituufu kiri question yalibadde is Uganda ready for a democratic change? Omanyi waliwo ebintu bye tubeeramu okwebuzaabuza okitegeera nze ku lwange bwe mba ntunuulira ndaba nga Uganda tulina President Museveni ate nga yateeta yalikuwa ye yasumulula enkola y'ebibiina. Enkola y'ebibiina etegeeza ki nti wagenda kubaawo okuvuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti era wajja kubeerawo ebifo ebibiina bibeera ne administration zaabyo nga bijja birwanira ebifo kati nga kulaba paliamenti erina okulondebwamu naye era nga ebibiina bijja paliamenti egendebwamu okusinziira ku gundi wabeera wabajjira ku independent naye nga mukusinziira enkola ya democracy. Naye Uganda kati olwaleero embeera eriwo ekulaga nti we are not yet ready for democratic for partisan. Tetuli ready kubeera mu bibiina byajja tuli kubanga tetulede kubeera mu bibiina Uganda tetulirede oba gavumenti etufuga ekitannabaleeta mbagambe nti gavumenti eri mu buyinza ye yalina enkizo ye yasalawo okuta ebibiina kubanga gavumenti ezaaliwo emabega zaali zabiggala nga tutambulira mu kibiina kino. Gavumenti ya President Museveni yali esalawo nega nti ebibiina biteebwe gavumenti yenyini eyata abantu ebibiina ate ekulaga nti teredde to lwaki kubanga olwaliro bw'otunuulira ebiri mu ggwanga oba ebenyali mugwe babeera babadde ne akalulu kaabwe ak'ebibiina nga kebayita batya akamyufu bwe baba balonda ebintu byabwe bigenda bulungi era tewali abiyingirira era bakola enkuŋŋaana zonna zibadde zikolebwa nga tewali abayingiriramu. Naye ebibiina bino ebyalwaliro ebirala nti FDC wegenze nakwene eyamwami Kyagulanyi gyegenze okulira emiggo okulaba omusaayi olaba bikitulaga ki gavumenti poliisi tekyakolera
tekyakolera ggwanga ekola kibiina ekifuka pate babeerawo nga bagikuuma ebibiina bino ebirala bwe bibeera n'olukiiko lwebitudde ate bo abapoliisi mu kifo ky'okubeerawo okubakuuma engeri gye batambuze ensonga zaabwe mu mirembe ate poliisi yo ejja bakubatiyaga egamba ekyo kitulaga nti Uganda oba gavumenti eri mu buyinza yo tendiredde to deal with competition. Okay. Basebo ne banyabo mpozi ngenda kubasaba mutukirize tumale okuvaako omulambo gw'abakama baffe n'oluvannyuma tukomewo mpozi tubenga tugenda maaso n'omulamwa gwe tuliko olunaku olwaleero. Basebo ne banyabo mpozi tubakulisaayo mu bulambo bw'abakama baffe ng'era tukyali ku program emanyiddwa nga 20 minutes ng'era oli ku channel emanyiddwa nga Moon and Earth. Era olunaku olwaleero mpozi nga tugenda okugenda ku mulamu oguddako ngenda kuba nga mbuuza muganda wange wano nti abantu bangi kamaye bannayuganda sijaga abantu bangi bannayuganda bangi bagamba nti yessaawa movement egende bw'okyogerako okisema baseba bampuliza ne bannyabo nze ku bwange sikkirizaganya na movement egenda mu kiseera kino kubanga tetugaanye movement erina ebigireni naye ati buba otunuulidde erina nebyekoze abantu bangi bagamba movement bingi nnyo byesuubizwa okuba nti ekola mu myaka gino kati 31 kutwala muli batuufu nga tutaddeeko mukaaga egyo tetugitaddeeko tuli ku gino amaze okulondebwa nti yasuubiza ebintu bingi byegenda okukola era mu manifesto zaayo ezeerambika ebintu bingi byerina okukola naye majolite y'abantu bannayuganda bagamba nti movement byonna byesuubiza byafuuka byoya byaso naye nga ate bwetuddako byategambwe temwina byemunaba kati nga ggwe osobola okututangaza kuba bamaliza tulina amaaso netetulaba waliwo egabyo terina nebyekoze kati tuweeku nsonga ebintu nga bina ebintuwa bingi movement byekoze mu myaka okwogera bingi nnyo naye movement ekisookera ddala ekisooka yaleetedde ekyekisookera ddala ng'ojjako bino byonna nti infrastructure nakinaki eddembe kiki kyoyita eddembe nti munnansi mu nsi ye ayinamu eddembe ekitaalamu mabega naye olaba engeri gye batwalako abantu amataka gaabwe kituufu naye ate gavumenti yennyini yateekawo ofiisi ziri ku bwentebwa simanyi obulungi nnyo nga ofiisi ezo zidiiringamu okuyamba abantu abafuna obuzibu mu bintu by'ettaka omanyi obutayi mulandi ofiisi ekyokubiri nga tugyeko ebyeddembe tugyeko n'ebyettaka kuba gavumenti yateekawo ofiisi namba erisanyeza ntebaawe ediiringa ng'eyambako abantu abafunye obuzibu ku byettaka wakola ekyapa nga kiri fujjale oyagala okutwala ettaka ly'abaana oba eryaki muntu ava Uganda emyaka mingi n'agenda kubanga ngusinga alina ettaka lye nga balina engeri gye basinsiira ali ofiisi ne bafuna information ne bali ku kyapa kyo eyo ofiisi weeri bwe tuva ku ekyo ekyettaka genda mu maaso eddembe ekyettaka gavumenti ya pulezidenti Yoweri Museveni yateekawo akakiiko oba yateekawo ofiisi ediiringa ne land office ku byettaka by'abantu era ebiseera ebisinga bw'oba onoonyereza ebiseera ebisinga abantu babadde mu makooti nga bagezaako okusolvera ekintu kyaki ekyettaka ensonga ey'okusatu kubikoleddwa nze bwe nava eka badde baze emyaka 10 katwala emyaka 11
naye bwembala nti bwembadde maze emyaka 11 nga nvuddeeka ate era mbadde enzirayo mu myaka ekiseera ky'emyaka 11 ngimaze nga siriiyo mbadde enzirayo naye bwe mbadde nzira Uganda nze nganze banzala nasala wali amaka gange lwe nazimba ne bakadde bali ku kyala naye Mukama yabajjulula nalabanga iwaffe nga bulaga ekibuga ekitono sirabiramukamu butereevu nasaana kati sawa zino bwe nneena aneekumbisa sendeyo genda Uganda omwezi gw'omunaana nagifiirirwa mwanyinaze naye nalabanga nasaana kwebanyifula town council nga street lights township yonna eyakabulungi natulula ekibuga nendaba nti nava Uganda naleka fly oba highway gyebaali bakola nga bajongerako bypass baleka bajongeddeko lenyenda lwalituba yagenwa bbiri ne bajongerako ate nga bayitinde n'Entebbe express so natambula neŋŋenda gye baziika mama wange Namayumba gavumenti ya Museveni kyesinza okukola ekoze nnyo enguudo mu kiseera kye bakuza amakubo agafuluma ebibuga main roads ekyo nakyenyumirizaamu bwe natuuka mu kibuga wakati nagisanga kibuga wakati wenyini bwe nagenderamu nasiŋŋaana ekibuga kyonna greda bakisinda mu kyo kiki nga bajjamu balamukadde bajjamu enguudo enkadde buli kimu nga bakola kipya natunulira ebizimbe tuli bye naleka mu kibuga ng'ebizimbe byendaba ssaawa zino biri standard nti tokyateeka kati kizimbe mu kibuga nga wansi wakyo tosose kisoosaayo nga kola enzimba ey'Ebulaaya oba neyamutole South Africa nti wano enzimba yaabwe wansi osooka kusookayo parking kikulaga kiti Uganda egenza ekyuka mbadde sinava Uganda nga ndaba nti twali tulina obuzibu bw'ekisaawe nga gavumenti y'Uganda yennyini nga tetulina nnyonyi eyayini yakomawo wadde weero tetusobola kufuna byonna mu kiseera kyekimu naye ennyonyi eziriwo wadde entono nze nali nyakagekakumbali yakazije Nairobi nga kakola yabayo naye ekituuka nali kontetedde mu mutima nti oba oliawo muvumenti naye erina byekoze abantu ebalabirako naye ate sijja kugamba nti erina n'ebitagiremye mubigiremye biki byoyogerako byolaba nti bino bikyagaanye mubigiremye mukamwana ndi ku mulamwa abantu baagala service delivery kikulu nnyo ekyo muvumenti nga yo erakinze ekintu eki service delivery est very very poor ekyo kirungi nnyo okyogeddeko nze mpozi nsaaliwa musajja kumwe Masaka nsubira ekibuga kyoteraketaaze nakuyingiramu kyesitegeera lwaki olwokuba nsuubira olwokuba nti Masaka movement terinaayo buwagizi yensonga lwaki bakola n'ekkuba erigenda emala ne balijja mu kibuga ne balimulegeerera ekibuga basobole okukisaanyizaawo tewalire kubandyagadde buyika Masaka kulaba kikiriyo okulaba bayisaawa ebaasi zaabwe tezikkirizibwa tebakakkiriza giyisa mu Masaka baziyisa eri ku bypaasi ekibuga Masaka kibuga kyobaŋŋambye nti kiwulikika nti kyamaanyi naye olwokuba nti abantu nga sekinomu tebalina lukusa kola nguudo zensuubira singa abantu baali babawa olukusa Masaka baali bajja kwekolera enguudo z'ekibuga kyabwe kituufu naye tulaba nti gavumenti ya Museveni emaze mu bufuzi okumala emyaka 31 onyogerako n'etaano giri gya 36 yekoze byebyo nga bwebyogedde tukikobeerengako gavumenti ya mwami Idi Amin Dada yamala buyinza emyaka 79 muzeeyi
ndaona Bobi nzeka mzee kamumenyere menyere soko linde mzee government ya mimi yafika miaka 8 ebi government ya kuzimba amalwaliro mu district yasobola okukola enguudo nakati ezikyaliwo ezitambibwa ez'abakyalina zebatukoledde ennaku zino tezimala wadde myaka 2 yasobola amasomero university era olwaleero zetusobola okukola n'ebizimbe byennyini ebikyayogerwako mu Kampala n'ebyongerwako n'ebizimbe ensubira nti gavumenti nga yo byeyina mu nsi ez'ebweru gavumenti ya Mindi yakolaki ate era n'ebituumanga Uganda houses awo mpozi tujja kujjawo ekujjako Mwami Kasolo ogamba nti gavumenti ya Mwami Museveni eremeddwa myaka 3 sijja kugamba myaka 36 ebintu byekoze bw'osuubira ebintu bino yali enabikolera mu ttaka kale kinene nnyo mu myaka nga 10. Mzee njakwebaza baganda baffe abatulaba oba batuwuliriza ate era omanyi si kirungi nnyo era kulaba nsobiza muntu zokka ebirungi osuna obitunulako n'ebibi naye buli tukola conclusion tugamba ebibi byokoze ebirungi byokoze byawutweyinga ebibi byokoze ebirungi byokoze bwe biba byawutweyinga ebibi then olina okusigalawo kuba inevitable era kuba kwetagisa then obibi bwebibeera nga bisinze ebirungi definitely twatugamba wumulamu oba mulamu bagamba ekite kitava kusengejjero kifuuka wankindo muganda wange ne bw'obeera nti wali nga ekita kyali kirungi nnyo nga kitereka bulungi bwe kikaddiwa kijjamu kyonnyini omunda obuzibuzi kibeera kikuuwa ne kibeera nga n'omwenge gwennyini gwotaddemu kigwonoona okitegeera kakati embeera gyetulina olwaleero Sewanja osema okugamba nti ayo enyali musigale mu buyinza yatuleetera eddembe naye olowooza abantu bajjawo eddembe omuntu antirindako freedom evaawa sooka oweebuuzi kumbooko ezibakugwa ensangi zino muzeeyi bw'oba wazadde omwana wo n'omutwala ku yunivasite okusoma n'amala yunivasite ng'otunze buli kyolina kutaka konna k'olina okatunze lwaki abantu batunda amataka kubanga jjukira nti waliwo abalina ssente nga bali mu gavumenti nga nyingi nnyo tebalina kyazikolamu nga bo balina kugula buguzi kati muzeeyi okusobola okulabirira abaana bo bw'otwala omwana wo ku yunivasite omuntu ajja kubuuza nti muzeeyi Sirwanja sibaali bulungi abaana bonna abasomeseza ku yunivasite naye nga wejjako bibyo bitwalisa ebyobugagga ate omwana bw'amala Makerere n'omusindika e Dubai agenda akole oba setuliko oba n'omusindika e Dubai bayita kati babayita bakati Kadaama bagenze kukola bawusiga kati embeera eyo tebeera mu mirembe. Ekyokubiri kyenjagala okwogerako Muzeeyi Sserwanja kyetugambira nti gavumenti tufunemu ku nkyukakyuka eri wamu bw'ozaala omwana wo nga mu mwaka guno mu myaka 5 mu myaka 3 neyiba n'azaala olugwe mu myezi 8 omugwe neyiba gwazadde n'abanga ayogera ng'ate olwo wazaala myaka 3 tannayogera ekitegeeza omwana wo abaako ekikyamu. Tutunuulira Rwanda ensi mu Africa esinga okulabika obulungi okunyirira ebibuga ebisinga obulungi okukulaakulana buli kimu naye nga Rwanda eyina amafuta Rwanda eyina byabugagga ki eby'omu ttaka terina. Kati olwaleero Rwanda bweba tusinga okuba obulungi ekitegeeza nti ewaffe waliwo ekigaanye kyetulina tunakirongoosamu tutya tulina kukyusa mu bukulembeze. Mukulu Kasolo njagala otegeeze abo abakulaba kubanga ensonga zo zigenda kwetaagibwa nnyo abantu abo abali mu kulaba asa ne comments era bagenda kubanga bazineyanziza nnyo baganda badde njagala nnyo okunyonyola Sserwanja naye jjukidde nti nina bategeeza ensonga ya Sserwanja enkyukakyuka ze twetaaga Pulezidenti Museveni alinako byakoze naye kimuwa era credit eyo kubanga
tubadde mu nsi naye atuuse ekiseera nti ye kenyini yalemwa okulonda omuntu asobola omuddira bwe yeesiga ogamba nti nze bwenti kati wentuuse ono yayinza okugirawo nasigalawo yebuuzibwako mu bantu be abantu bwe bategeera nti muzeeyi akuze alina waatuuse nti kati akuze kati abali bo bakirowoozaako kimu nti muzeeyi agenda teriyo musikaawe tulina kubanga bwavaawo tetulina fuuca ekintu ekyo kireesa obuzibu mu ggwanga nti buli ali mu kifo kyalimu ali mu kunyakula bunyakuzi nga tugenda okumunzika ngenda kusaba ofunzeefunzeemu mbadde sita mu nsonga za muzeeyi ayogedde ku nsonga ya nansana wasanga baneyimbawo bwe waleka enansana wasanga le bameka abazimba ezikalina ebintu bye wasanga enansana byabo bye waleka enansana abantu kati kamubuulire abantu babakusa mu kibuga ne babagobayo abantu abakulaakulanye bogamba nti zezimu ku ttawuni ate ezeyotolodde Kampala omuntu kati zeyegomba muzeeyi Ssemwanga kampulire zezimu ku ttawuni ezotolodde Kampala nakino olina okukimanya ttawuni nti nansana ali mayiro mmeka okuva e Kampala ekitegeeza nti nansana itself is Kampala ye capital city ekitegedde ekibuga Uganda erina ekibuga ekikulu kimu tulina ensi nga bwolaba tuve ku America zina states naye katulina nga Nigeria erina ebibuga ebifaanana Kampala ebisuka 7 okusinziira ku square miles obunene bw'eggwanga Uganda kyogamba terina bisobola kuzimba mu Uganda si ntono Uganda ntono naye Uganda eri ku square kilomita meka Uganda erina abantu 4,2 tojjanga ntono kituufu erina population ennene tulina abantu batudde ku population ye kwetudde yo nga square mile kilometers ntono kati lwaki gavumenti tekolawo provision esobola okuzimba ebibuga sikukyusa kapitol ekya service delivery ekikubye gavumenti eno okugikuba wansi ogikiwa nti abantu abamala okukola tebalina gye bagenda kukola abamala okusoma tebalina gye bayinza kufuna kino obuzibu obuliwo lwaki omujjuzo guli mu Kampala kubanga gavumenti teplaningidde bantu baayo nti buli factory ebeera buli investor ajje wa muzeeyi Kampala so yandibadde aga nti wadde ekiga kyetaga expandinga ebibuga ebirala kiyambeko ekyo kituzaayo emabega ku kyembagambye nti tulakinga That's poor planning. If you have failed to provide that in then olwakadde twandibadde twongera okugenda mu maaso ne puroguramu yaffe eyakawungezi ka leero naye obudde bwo butulwirire empinga badde omuweerezaawo ndawulago Ronald era mbadde n'omubagenyi bange omwami Kasongo Ssebaggala n'omwami Sinojjadde Gracias nange tusanyuse nnyo okutuwuliriza kubalamusiza tumira abantu beewo ntumira maama w'abaana bange mbeereza abasirika benge afulawo nansana ye bali kunfumbira abaana bange nentumira mutabani wange Ligana Ensubuga musajja yize sakatoliki kati akola nentubira omulala Nacha Christine muwala wange omugwati nentwale mutabani wange Mukama amuwa omukisa yafuna omulimu ennaku ezo mu bbanka amina mbagala okutabeera ifumu nalobo wasaala Pozi ntumira family ya Kigozi Ssebaggala family. Mwenna baganda bange mikwano gyange. Ate namba we nayita ba OBs mwenna St. Bernard's College Kiswera. Kiwa senior secondary Mtiana. Mwenna
Tiana Central abaana babaddeyo ero tukuze nammwe tutambudde nammwe mu bintu bingi abantu beetibwe mwenna mbaagala nnyo mukulu meeya Kayanja oli muganda wange ate oli mukulu wange ate kati gw'oli mu kintu kwotambuza nedda ntebe era bw'otunuliramu ebifaanana ekulaga Masaka kye mulina okukola mulondaga muvumenti Masaka yammwe ejja kufaanana nga kufaanana abantu abatiki entebe mulama ntebe kafaanana Kayanja kwera ndikwagala mukubeera programu yaffe ey'olunaku lwaleero sigadde ndimuweerezaawo ndawula ku product era tuweerabira okusubscribinga mpozi n'okutuweereza comments zo ne likes ne shares tuzaagala nnyo musule bulungi mukama abakumbe mweraba shapshap